kibaita obwavu. Ngesanze na bulo jani mbu kumalayo na inako umwala fabamu abala tebatu chaye nti twayumba nabo nedda si kuyumba nabo mu butufu kwa makafananyi bwe kiwulikika mwana gw'oyagala ebyaddala serious anzi ukamapereza emitwalo ebiri awo wali ennaku atamanyi bwe kiwulikika mutu gw'oyagala okugamba mitwalo ebiri kaloba mutwalo kaloba nnata nga tolina nenga mbutuufu omwagala mu situation bwetu wabawo alina muko wajja amukuya data wa 12 nenkya namwongerayo wa 5 bali wa 10 olusa amugwedyo ne Freak Friday ate gwobo kyayogeraki oli aba alina keya nga n'okwagala ayagalanyi katona aba alina kubeera bubezi kyaliwo nenga temuyombye n'ofuka ex bwotyo ate oyogereki kyogera obwavu buzibu gwesobba n'omuntu numala naye ebbanga kale ebbanga ne basidde n'oba omufunye ne ng'omwagala n'otetenkanya kyonna ky'osobodde oba 10 oba 2 oba 5 obe wayayo omutwalo ogwo n'oguteekamu n'oli ajja kujja nga gwe by'oteereddemu ewiiki abikolera mu lunaku lumu ate mu ddakiika buddakiika sebo gw'onaaba oyagala biki ate anaabaana bategedde kasente kuba n'omwavu n'etayagali olagobera mwavu n'oteyagala kati ate ani agenda okwaga esooka omwavu tagwana ate tayagala oyagala oyagala biki ate tufunanye emikisa egifuna abawala abalungi ddala niwe ogenda mugamba ki era omukwana olw'okuba teri kasente mwana era afuuka kyaliwo ayina afuuka bufuusi kyaliwo ate onamuwaki abalina sente munaye bo ne bakola ki ate omwavu alwanira omukazi naawe omwavu talwanira mukazi n'ennaku gye tukuliddemu kyagulanyi yagamba nti osaasira omuntu amala omwaka muyala nafata omulala mulimu ennaku ffe gye tuyiseemu ng'eringa endogo obulozi simanyi nakumanya so mbikulugira n'embimalayo omuntu alinamu kakasente buli kimu kimwanguyira kati mulimu ffe abamu nga n'okusoma kwennyini kwabanga kwakwirimu ennaku gye twakuliramu kweyiya twatandika okulowooza tetulina obuvunaanyizibwa ku myaka emito ennyo kubanga oba okimanyi nti weetaaga lwasa tolina gw'ojja ddusaba olina kuyiriba buyiribi n'olufata yonna gye luli twatambuzaako ku bikutiya nga tulonda ku ncupa tugiyita nago kunoonya kasente enjawulirwa omwana w'alinamuko agenda njakungulira ekino we twasambira mu mpiira awo nga bamugulira akagata akapya kati ngaezaawe bwe ziyulika bazituwa ne tuddira amaliba olumu nga soole ne tugitungira ate ku ddiba eritali lyayo kyegeere ofuna omujuzi omupya era twagigulangana ku bannaffe 12 awo 3 nga gusiiwuuze oluwaguzeyo gwate omujozi omupya esege olusi nga mugenda mbino bya kampu enaku eyuma abaana bajja ne baketi mani wa 10,000 olusimbula n'13 mukampu mugenda malayo w'ekinamba nesooka ekukumunta naawe n'ogiwulira teri kirumanga kuba munaku nga ne maama munaku ate nga singa omaza era omuntu atabaddeku mweyo life mulimu obulumi bwotamanyi twatukulidde mu life nga tobeerangakaawo ng'omanyi nti eno wekyolidde n'ekyojjakulya n'ekyojjakulya wiki esobola okujja n'ekuba neggwe wali bwe twabeeranga mu mbeera gye twakuliramu enzito naye ng'entamu tezifumbyeko si nti lwakuba nti tweganyizza kufumba ninga esuubi teririiwo awo kisibu wekyatuukiranga nga ate mulina gye mujja ogenda oluusi musibulukukire ne mukibalira awo ekisibu oluusi ffe tetwakisiibanga na lwa ddiini nnyo kiri awo nga tukisiiba kale olw'eddiini ninga okusingira ddala olw'okuba nti ate ng'era kituukira mu kaseera buli mwaka nga
ebaddemu ebadde endaramu.